Mukaweefube w'okukendeeza ebbula ly'emirimu bavubuka abamala emisomo gyabwe, ababaka ba Paalamenti abatuula ku kakiiko akakola ku nsonga z'abavubuka bakwanjula ebbago eriwa abavubuka emirimu nga bakamaliriza emisomo gyabwe olunaku lw'enkya. Kaweefube ono awumeddwamu omutwe mubaka wa Bunya East Waira Majegere ne munne Mwine Empaka akiikirira abavubuka mu bugwanjuba asuubira okutandika omwaka ogujja singa Paalamenti ebeera eyisizza ekiteeso ne Pulezidenti Museveni n'akiteekako omukono. Ensonga bbiri ze zisinze okuteekebwako essira mwe muli ensonga y'ensimbi ezinaweebwa abavubuka era nga za kuva ku mitwalo 3 nga bwe baali bateesezza ziddizibwe ku mitwalo 4 buli mwezi. Ensonga ey'okubiri kwe kujja ekkomo ku myaka gy'abavubuka newankubadde nga kati gikoma ku 35 mu mateeka olw'ensonga nti abantu abamu balwawo okumaliriza emisomo gyabwe olw'ebizibu ebitali bimu. Abavubuka bagamba nti tetwagala omuntu asuse ku myaka 3 kugenda mu skimu eno, naye ffe tugamba eno skimu y'abaana abamaze university y'aba graduates tesobola kiteekako emyaka kubanga waliwo abavubuka abasoma bubi oba abava mu ssomero okufuna ssente ne baddayo. Kati okiteekako emyaka kasita amala oba omukozi bubi. Ababaka abasindikiriza ebbago lino balina essuubi nti singa Pulezidenti Museveni ateekako omukono lyandiyambako ku bbula ly'emirimu erikudde ejjembe mu ggwanga n'okusingira ddala mu bavubuka. Banoonya emirimu engatto ne zigwa olubege naye nga bamubuuza kimu twagala experience naye nga teri tendekero erisomesa obumanyirivu bw'ekintu wano mu Uganda. Kati bw'oba oleese kino ekintu kitegeeza omwana bw'agenda n'akola gavumenti n'emuwa ebbaluwa ekakasizza nti yakolako eyo experience bwe bumanyirivu. Abamu ku bavubuka abeetabye mu lukuŋŋaana luno bategeezezza nga ebbago lino we lijja okubayamba singa liyita mu mitendera egyetaagisa nga buli munnayuganda wakuganyulwa. Bwe tuba tukoze ekintu ekituufu move tukikoleramu ekintu ekituufu tukitwala mu ngeri entuufu ejja tuyamba lwakubeera nga bulijjo kitera obeera mu ggwanga lyaffe. Tulina bingi nnyo bye tuleeta nga birabika gold naye obuzibu buva tubitambuza tutya okubiggusa gye tugenda obitwala. Abantu baffe naddala ababaka bano balireese singa batuuka maaso ne beerabira omulamwa gwalyo. Mwamanyi mabega eri nti abantu bagenda Kyankwanzi mu retreat ne bateesa ku kintu ekifaanagana bwe kiti naye ng'engeri gye baali bakireetamu baali baagala kutwala abaana Kyankwanzi baba training kye bayita patriotism n'ebintu ebirala. Naye etteeka lino omutima ogulireeteddwamu essaawa lino mulungi. Wadde nga abantu abamu beebuuza wa ssente zino ezigenda okusasula abavubuka gye zigenda okuva, bo ababaka bakulembeddemu ekiteeso kino bagamba ku musolo gavumenti gw'ejja ku buli mukozi baagalako ebitundu 5 ku buli 100 nga ze zigenda okuddukanya pulojekiti eno. Okusinziira ku alipoota ya Banka y'Ensi yonna, abavubuka emitwalo 4 be batikkirwa buli mwaka, kyokka ng'emirimu giri emitwalo 9 gyokka mu Uganda yonna, ekitegeeza nti abavubuka emitwalo 31 be basigala nga tebalina mirimu. Nga kino kye kibagudde ababaka okuvaayo n'ebbago lino eriyitibwa National Graduate Service Bill. Crack Kingdom TV, Samla Hanifa, amalindirire. This is Kingdom TV.